Yes, kwaniriza nnyo ku Kyoto TV, ku Uganda Live, ku Kyoto Family, Kyoto Media, emitimbagano gyonna kusinzidde okubanga olaba vidiyo eno. Naye nga olunaku olw'olwaleero ndina abantu ab'enjawulo, bajjajja b'abaana bonna bagenda kubanga beeyanjula. Naye ng'omulamwa gwa leero ffe abavubuka tukoze tutya okubanga tutumbula ennono zaffe, obuwangwa bwaffe, okulaba nti naffe tusaanikirako gano amadiini amalala. Naye nga jjukira ku ssaawa yakakati wenjogerera bino, abavubuka ffenno abasinga obungi mu nnamba, kitegeeza ki nti ne ku bye tulina okukola tuba tukola kyamaanyi nnyo, oba tuba tuzanya ennamba y'amakulu nnyo okulaba nti ate ennono zaffe zisaanikirako amadiini amalala. Naye ng'olunaku olw'olwaleero tugenda kubanga tuwayaamu n'abakulu ab'enjawulo, era nga wenawene yakatweyungako, likinga, subscribinga, ate teweerabira tuteekebwamu ssente aba Kyoto Family Hub Products, nga abo be bakolera akabaani k'abisimba ebitwala, era nga obakonako mu nnamba z'essimu zaabwe ezo. Atugende butereevu mu pulogulaamu eno. Ejja w'abantu sooka weeyanjulira abatulaba. Erinnya nga bulijjo nze Omulangira Ssuuna Kiwanuka Kubo, era nga nze gye muli okuba nga tufuna okumanya n'okutegeera awamu n'okusomesebwa mulwa. Tajja gy'abaana amanya n'eddoboozi nga bulijjo bampise Jjajja Ssevume muzzukulu wa Lubowa. Bajjajja b'abaana, olunaku olw'olwaleero ng'omulamu we gugamba, abavubuka tukoze tutya okubanga ennono zaffe tuziteekera ddala ku ntikko. Jjajja w'abaana buli omu waddembe okuleeta ekirowoozo kye mu ngeri yonna gy'akirabyemu kubanga tuyingiza wamu. Jjajja Ssuuna, Ssebo mukama wange, simanyi ki ky'ogamba ggwanga kubanga era tukyali bavubuka. neeyanziza nnyo neeyanzeege okubanga neegaseeko bajjajja b'abaana bannange ab'enjawulo, era nga tuyimidde mu kitundutundu ekyokumanyisa abavubuka butya bwe tuyinza okulwanirira ennono yaffe, okudda ku ntikko, ate nga ffe abavubuka ffe abagirimu wakati. Bwe gutyo essaawa eno nze abavubuka entanda gye mbasibirira eri emu, abavubuka ffenna tulina okwezuula. Tuli ffenna bwe twezuula, buli omu otuuka n'okola ki, n'omanya ennono yo gyesibuka. Olugendo Ebiseera ebisinga abavubuka amannya twetuuma mangi, bangi nnyo bendaba. Nze superstar, nze ebinnyanya ebitalina kiddako. Naye noonyereza ku eri erinnya eryakutuumibwa liwakaabira okuva mu nda ya maamawo, kuba eri erinnya lye likulambika ku nsi kuno mu nnonorozo yo. Tuli ffenna nti bw'otuuka n'otunuulira eryo erinnya amakulu gaalyo n'omanya wa gye lyava, ensibuko yaalyo, manya ojja kutegeera gy'ova. Buli lw'onootegeera gy'ova ne gy'olaga oba ojja kutegeerayo, kuba bw'otuuka n'omanya erinnya lyo, n'omanya omukulu w'ekika, n'omanya omubala gwo bwe guvuga, n'omanya olunyiriri mw'ova, n'omanya essiga mw'ova, n'omanya omukulu w'ekika kyo, toyinza kulemwa butamanya nnonoolezo yammwe. Tuli ffenna toyinza butamanya ki nnonoolezo yo. Naye mugenda ne mwetuuma ebinnyanya naye nga tomanyi wa gye biva, ne bigenda bibalondoola ne bibawa emize egitalina ki. Kati jjajja w'abaana, oleka tetuganye kati ssaawa zino akulabye naye ng'erinnya yalifuna dda. Kati gwe oyinza oba kumuwa amagezi ki, oba oyinza kumusikookya okweyunga ku kiwayi kyoba kye twaliisa enzikiriza. Enzikiriza gamba naye yeeyungeko ati ate enzikiriza zino ez'abazungu ate zizibaawo. Essaawa eno njagala buli muvubuka ndaba era buli muvubuka mpuliriza, sooka weezuule mu businziiro bw'erinnya eryo eryakuweebwa ery'ekika, kuba erinnya eryo buli lw'otunuulira amakulu gaalyo nalyo litandika okwogera gy'oli.
kyentegeeza erinnya eryo okutandika okwogera gy'oli litandika okussa obubaka obw'enjawulo eri ggwe era ne likulambikira biki bye byakolanga kuba si ggwe asoosemu eryo erinnya. Amannya ago gaatuulamudde emizimu egy'enjawulo okuva mu kika kyo. Kati buli lw'olinonooza litandika nalyo okukuwa amaanyi gaalyo, likweraga. Era essaawa eno buli muvubuka ndaba nzize gy'oli okukumanyisa n'okukutegeezesa kiki ky'olina okukola. Bangi nnyo ebirooto mubisuula n'ogamba nti ebirooto mbifuna naye ate ebirooto sitaani sirina kyenkola kyembyagaza. Naye ng'ate ebirooto yennambiko kuba omwoyo Mukama Katonda gwe yakussaamu kino ekibiribiri eringa mmotoka. Kati buli lw'ovuga emmotoka nga ne gy'olaga tolabayo, nga n'emabega gy'ova tolabayo, manya essaawa yonna ogenda kukola ki? Ogenda kutomera. Naye buli lw'oba n'ennambiko mu bwongo ng'egenda ekulambikira olw'erinnya eryo bye wanonooza, eryo erinnya eryakutuulamu, emmotoka buli lw'ogivuga ekutwala mu maaso ng'ekulaga wa gy'olina okukola ki? Okukwata. Eyo y'entanda gye mbasibira abavubuka. Yajja w'abaana soka bayanjulira abakolaba. Weewaawo omusajja mukulu. Neeyanziza nnyo neeyanziige kumpa omukisa guno okubanga njogerako eri bavubuka bannange n'okwogerako eri balubaale bannange. Musajja mukulu katundutundu ako ssebo era nga bw'okalambise ku mulamu ogwo gwe gumu. Okwagalisa abavubuka, nze ŋŋamba nti abavubuka ddala kituufu bangi bandiyagadde okuyingira mu nnonolezo mu buwangwa n'ennono oba okuyingira mu katunutunu k'okwagala bajjajjaffe. Naye nze sijja kwogera nnyo biwanvu, naye kino kiteeka eri balubaale bannaffe oba basawo bannaffe nti omulembe guno omutebi gwakyuka. Musajja mukulu, abavubuka b'ennaku zino bagenda na mulembe guliko. Abavubuka b'ennaku zino beenyiriza, abavubuka b'ennaku zino beekolako. Naye wakati mu kyo nti ate bwe tudda mu katunutundu kaffe nga abalubaale, ddala mulimu abalubaale abamu nga ddala kituufu bo kyennandiise ng'obuyonjo nakyo tekiriiwo. Kati omuvubuka oyo ddala eyandiyagadde okugamba okwegatta ddala mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono okuba nti afaanananga ggwe, ddala kituufu wasanga w'otudde oba wasanga ddala mu mbuga mw'otudde nga bafaanana nagalaala, ate kimuwa ekifaananyi emabega ti ate ne gwe mbadde neegomba yange gye mbadde njagala okuyingira, mazima ddala wali weewati ne weewati. So wakati mu kyo nze ŋŋamba nti n'obuyonjo kintu kikulu wakati mu nsonga eyo. Weewaawo ssebo. Ate togamba obuyonjo bwokka gwe bw'olaba. Wakati mu kyo obuyonjo bwokka sijja kugamba nti bwe ndaba. N'ekirala nti bavubuka bangi bali eyo ddala kituufu nga bandyetaaze ddala okubaako kye bategeera oba kye bandiyagadde okutegeera okusobola okulaba nga nabo banoonya okumya n'okutegeera oba okwegatta ku nzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Naye kano nkateeka katunutundu kw'abalubaale abamu, sijja kugamba ffe kuba tuli bangi, nti ebiseera ebisinga abazzukulu bano ennambika oluusi baba balambiseemu mu kutambuza ensonga, ate mulimu oluusi ababa bakyamya. N'osanga oli ng'akwasizza omuzzukulu ensawo, amukwasizza ekibbo, naye nga tamaze kumulambika nti ekibbo ekyo ofuna awantu w'osobola okukiteeka, awantu w'osobola okukiwummuza. Kitegeeza waliwo abatalambika. Kati ebiseera ebisinga omuvubuka ddala bw'aba agezezzaako amanye ekituufu, ate n'afuna ekyo ky'afunye, ate nga tomulambisa engeri gy'ayinza kutambuzaamu nsonga eyo, tosobola okumugamba nti munnaye ekibbo ekyo okiraba nno tekigenda wansi wa kitanda, ofuna w'okola ki? Okiwummuza.
kati wafuna embeera emusoomozezebwa wafunamu embeera emugotanyiza mu nsonga ezo addayo eri. Mbadde nkitadde ku leadership eno etukosezaawa mu kwagazisa abavubuka bannaffe otwegattako nti bwe mutaba na bukulembeze ebiseera ebisinga temutambulira mu direction entuufu. Buli omu awaba nga ati talina muntu gw'asuubira kwewozaako ba maaso ga Jjajja Kayizi, maaso ga Jjajja Ssuuna, naye bwe n'obukulembeze obuli straight era obwerufu. Buli kimu oba olaba nga kitambula bulungi. Weewaawo kankusala ekibi mukama wange wakati mu katundutundu ka jjajja w'abaana kannyonnyodde ak'obukulembeze bannaye envuddeyo ŋŋanze omuvubuka bangi nnyo abaagala obukulembeze naye nga buli omu abunoonyamu byanfuna. Ekitumenyezza ffe ng'abasawo abatambulira mu kinnansi, ekitamizza abavubuka okuba nga batambulira ku muwaatwa kwe tutambulira, abakulembeze munoonyezza nnyo ebyenfuna. Omusawo n'abeera eri ng'adaaga mu mbeera eno oba endala n'olema okuvaayo okugamba nti omusawo omujjanjabe mu mbeera bweti ssente zonna ne muziteekamu oba mu bayimbi oba mu kyamuyimbi ajja kukuyamba ki? Naye n'olema okuteeka mu jjajja w'abaana munno essabo lye lifunyeemu ekizibu kino eno n'olema okuteekayo ssente nti nkuyambye mu nsimbi bwezi. Naye abafuzi mwenna temukyalina bakulembeze muli bafuzi. Naye muveeyo bannaye tuteeseganyize wamu tusobole okuba nga tutambuza. Alabako era kusala ekirimi ononsonyiwa Businziire eyidde Businziire eyo yali emanyikiddwa nnyo ku TikTok kwe nagiraba okwo. Omwami oba yali etampenduzo ng'asomesa bulungi naye saalaba yekaabe musawo n'omu yagamba nti obako lwa munnaffe yadde okuba akalango. Obwo bwe buzibu. Era ne bwe nalaba akasente kaavanga mu bannyinaffe abaalinga ebweru bye baasobolanga okukasonda. Kati obukulembeze bwa wano eno buluwa abeeyita nze akulira abasawo b'ekinnansi. Kati obuzibu buli awo. Era ensonga yonna nga bwe nkugambye nti buli musawo oli bw'avaayo n'agamba nti agenda kugenda mu bukulembeze obw'ekisawo bw'ekinnansi aba alina by'anoonya ye nga ye bw'akeera enkya n'azimba kalina eyo nga kyekyali ekirooto ky'okufuna ssente mu basawo bw'amala ogizimba ng'ava ku basawo kuba ekirooto kye ye kyamala otuukirira. Naye n'otamanya nti obwo obukulembeze bw'obuzzeemu bwa mwoyo. Obukulembeze obwo tebuyimiridde mu ggw'omu gw'ojja kulowooza nti ofunye obukulembeze omaze naye ng'ate ositudde eddimu eddene nnyo eryo erijja okukulondoola ne mu ntaana gy'oliraga. Naye gwe n'olowooza nti saawa eno oyagala bw'ofuna ntaddewo emwanyi zange 1500 ezo zimmala kati nze obukulembeze sirina kyembwagaza. Ngenze nambudde ndazeeyekaza ettaka zimaze okuba nga ziboneka nze maze ekyange kye nali njagala mu bukulembeze kiwedde. Naye ng'eriyo omusawo emabega gwe weeyimirira wakati mu myoyo gy'abajjajjabe nti gw'ogenda okukulembera naye n'okola ki? N'otamuwa ekyo ky'ayagala. Kati omuvubuka yenna ali eyo bw'atandika otutunulira nga naffe tukyalimu empiiga tulimu okwekuba omuvubuka ajja kugamba ye wa wendaga biki byengendamu ebyo byenze nja kukuba omuntu mutte n'omutta kuba naye ajja kuba n'obulumi bwe. Omuvubuka bw'afuna obulumi amaanyi ge aba akyagayina akeera enkya n'akuwalampa n'akukuba kuba gw'oba okaddiye. Naye buli lw'otambuza omuvubuka ekyo ky'ayagala mu ye keera enkya oteeketeeka ekyo ky'olina okutambuliramu ng'omukulembeze omuvubuka omuwa ekiddako. Omuvubuka ajja kwagala ekyo ky'okola ki? Ky'otambuliramu. Era abavubuka ekisinza obbatta nammwe abavubuka njagala kubaweereza ensonga zino. Abavubuka omusambwa gwa jjajjaffe bamweyana guboonoonye. Bw'okeera enkya toyagala kunaaba, toyagala kwambala ngatto n'ozijjamu n'ozooza n'otandika okugamba nti bamweyana naffe bw'ati bwafaanana. N'onywa enjaga n'otandika okutaawanga atalina kiddako nze jjajjange bamweyana bw'ati bwafaanana. Lwaki weekwasa omusambwa ogutakongojjebwangako ku jjo baalyo n'oyonoona ekitiibwa kyagwo? Naye gwe n'osigala ngo bannaye abavubuka nzize gye muli olunaku olwo ffenna nga bajjajja abaana olwotuzze gye muli. Naye abavubuka mwetereeze mugende okujja gye tuli ng'ate ffe tubakubako bukubi nfuufu kutereeza oyo Lubaale ajja akukozesa ebyo. Naye nga naye weetegedde nti Lubaale yannuma mu kitundutundu bwe kiti tuli ffenna kuba teri atayina ki nono si bwe kiri bajjajja b'abaana. Kati tulwanye tutya ffe nnyini tusobole okuba nga tuzza obukulembeze ku ntikko. Kati mubuufu bwe bumu obujjajja kansooke mpe endowooza yange Jjajja Kayizi n'onsonyiwa okukubisaawo okwogera nyinza ogyerabira ate nga nsonga nkulu.
kati mubufu nga teyatutambulira mu bukulembeze buno yesebo tetulina batukiikirira mu butabana batukiikirira abo amadiini agasinga galina abantu agabakiikirira mu bifo ebyenjawulo waliyo ababaka ba pulezidenti kati ffe ng'abasamize tetulina yatukiikirira olaba ne mu bwakabaka obwaffe okufunamu akiseesi kintu kizibu nnyo kakyaŋŋambaawo waneeno ndaba n'amaaso gange sirabangako ow'ekitiibwa Katikkiro n'onsonyiwa ng'ayambadde olubugo sina we nali mulabye ng'ate ye Katikkiro wa Buganda kati ennono tugenda gitumbuula tutya nga naffe tutya okweyoleka ensi nga bw'olaba jjajja nti ayambadde ekifundiko ekyo weewaawo kankusala ekirimi mu nsonga eyo mukama wange onoonsonyiwa ffe bamu naye tulambika nsi okubanga esitula ennono ebeere ng'edda ku ntikko essaawa eno tuli gye muli mwenna abatulaba essaawa eno tuli ku mativi ag'enjawulo batulaba naye abavaayo okusomesa ennono bannaaye muveeyo n'ekifaananyi ekifaanana ennono gye musomesa tukooyo okubanga abasajja abakulu muvaayo okusomesa ennono naye mu kusomesa ennono gye musomesa n'ovaayo yambadde omuteganswera otaddeko ekkooti n'olyoka weenaanika ogusalaba ogunene oguzibu nnono ki gy'ogenda okuzza ku ntikko nga gwe kennyini gwalaze ekifaananyi nti buli andaba nammwe musobole okuba nga mufaanana nga nze tusomesa ekintu ky'ofaanana bannaaye abakulu b'ebika bakatikkiro ba Buganda bonna kuba Ssaabasajja nnyinza obutamwogerera kuba oli nnamunswa naye bw'avaayo okuboneka eri ensi ayambala ebitiibwa bye najjula naye mwate abamuli emabega abatambula obumu naye mulemi okuvaayo n'ekitiibwa kya Ssaabasajja ekyo kyatambuliramu nga nnamunswa otunulira otya nnamunswa okubanga ye ateevuunya ate gwe enswa n'olema okubanga oteevuunya bw'ate n'otandika kubanga otambula musimbaalaala kati nammwe muveeyo nga mmwe abakulembera ekitundutundu kya Buganda mutufaanane bannaaye mudde ku nnono buli ayi mu kitundutundu kya Buganda vaayo ofaanana ekyo ky'okulembera lwaki otambuza ekintu ekitali kikyo noweenaanika omusaalaba oyambadde entalabuusi ate noveeyo nogaa nti nze ndi mukulu wa kika oli mukulu wa kika ki gwe atatambudde mu kifaananyi ekyo kituufu ky'olina kubanga otambuliramu kuba olina okufaanana ekyo ky'oli bwe tubanga tugamba nti olubugo lwaffe lwa kinnansi lwa Buganda lwaki gwe omuganda tovayo noyambala olubugo ng'oli mu kusomesa ku nnonolezo yo naye gwe ne weenaanika amakanzu omuteganswera oluusi mwambala amasuuti ne mulowooza munyumye nnyo bannaaye TV oba kamera zino si kunyuma kituufu kikyolina okwogera tetuli ffenna bajjajja babaana ensonga eyo tulina okugikkaliza tugikkakkanya ensonga zonna zisobole okubanga zitambula abakulu b'ebika Bakatikkiro boonoonye ennono lwaki bo tebagifaananye naye nja kubasaba bannaaye siboogeredde bubi bakama bange naye nja kubasaba mwenna tuveeyo tulwanirire ennono y'abajjajja baffe tuzze Ssaabasajja ku ntikko nga tufaanana ekyo kyakulemberera kyatambuliramu si weewaawo era tusaba buli nsonga yonna nga bwe tugirambisa obwakabaka busobole okutulwanirira nga ffe ab'ennono mutukoowoole mu lubiri bwe muba mulemeddwa mmwe nga mmwe ffe tusobole okubalambika bwa mwoyo bwe munaayiga bwa mwoyo osanga nammwe munaatambulira temuvaayo kugamba nti ffe abaabalambika naye wabula mmwe mukole nga babalaba nti temukola kyekyo naye ng'ate amagezi mwagajja eno mu bwa mwoyo tutambulire mu bwa mwoyo bwe mugaana okuteeka abayimiridde mu bwa mwoyo eyo mu gundi zammwe ze mutuulamu oba paalamenti oba mutudde mu nkiiko kale waakiri mujje nga musindika abo abagenda okutuula mu nkiiko bajje eno mu bwa mwoyo basobole okuba nga batuwuliriza basobole okumanya kye tulina okuba nga tubagamba batambuze obwakabaka nga buyimiridde waffe Buganda y'enkya ffe abasse ekitiibwa kya Ssaabasajja Kabaka era ffe abasse ennono yaffe ne tugissa ku ntikko ne tugissa wansi ate amadiini amaane gadda ku ntikko kibi nnyo obuyinza omuteregga yabutukwasa oba omuteregga yeewayo n'agamba nti abavubuka mbakwasizza ennonolezo yabakwasa Obuganda abavubuka naye mulwaniridde ky'Obuganda okubuzza ku ntikko kuba omuteregga atambulira mu bwa mwoyo era emyojo egikyakuma omuteregga era tusaba gimukuumire ddala asobole okuwangala ku nnamulondo y'abajjajjaabe naye mmwe abamwetolodde mumwagalisa okubanga awangala ku nnamulondo y'abajjajjaabe bajjajja babana ensonga eyo namugirambika abantu era bo batunuulira tebalaga bwe bumu
yajja wabo kirungi neyanziza nnyo